Okulonda kwa NRM ku byalo mu bitundu ebyenjawulo gye tusobodde okutuuka tusanze bali mu keetalo okusobola okwetaba mu kulonda olunaku olw'enkya. Mu bitundu ebimu okusika omugwa kwatandise dda okugeza mu disitulikiti ey'e Ssembabule. Eno obuzibu buvudde ku kitabo kya Yellow Book omuli abalonzi ba NRM okubula olw'emiyaga nga buli kibinja kirumiriza kinnaakyo okweka enkalala z'abalonzi ab'ekibiina kino. Omuntu kasita amanyi nti goli we NRM era gw'oludde nga owagira NRM bw'oba tomuwagiddeko olwakuyita wano mu katabo n'akusiimulamu n'ateekawo whitewash n'aliwandikawo erinnya eddala. Bagamba nti abamu ku bali mu buyinza basusse okubatiisatiisa olw'okuba bawagira omuntu omulala abazze okubeesimbako. Njagala kumanya ensonga eno ng'etuuka butereevu bwa pulezidenti w'eggwanga Honorable Anifa ye nannyini NRM, kubanga bwe tutuuka mu kulonda abeera n'amagye, abeera na buli kimu, n'atutiisatiisa, akalulu akanoonya kyere, sente azigaba misana, ate nga abamwesimbyeko tebalina busobozi obwo. Kyamukisa mubi nti nno buli kulonda kwa NRM naddala wano ewaffe e Ssembabule mu kaseera kano bajenero bawambye okulonda kwa NRM, bawambye ebyokulonda era ne mu Electoral Commission baagala bawambe. Kati bano basaba abakulu mu kibiina baveeyo ku nsonga za Ssembabule kubanga bayinza okumaliriza nga bafiiriddwa ebifo eby'enkizo mu kalulu ka bonna. Tukyaguluba eno nga tukomyawo abantu ate eno n'abali mu NRM batusindiikiriza. Tusaba mu Ssembabule district bwetaba ntaanye ttamenvu tuyinza okuwunzika nga mawogera we sitegenza. Ye atwala ebyokulonda mu NRM e Ssembabule n'atwala ebyokulonda mu kitundu kya Buganda Major James Kinobe mu lukiiko lwe yabaddemu n'abyegwanyiza ebifo eby'enjawulo ku kadya NRM era nga mu nsisinkano eno abatali makamugu mu lw'emiyaga ne mu Mawogola West bagyetabyemu okubadde Theodore Ssekikubo, Retired General Emmanuel Rwashande ne Retired General Fenehasi Keitirima. Olwo twagala tusigale nga tuli united, tugende ebweru nga tugenda okuwangula nga tulinga tiimu, twagala abantu bafune mu kiseera kya kampeyini babeere bumu. Yensonga lwaki twasazeewo nti kampeyini z'abantu bonna bagenda okuvuganya ku levo y'abantu aba MP. Rally zijja kuba joint rallies. Eno Kinobe gye yategeereza ng'olunaku lw'enkya lwe bajja okulonda nga tebeeyambisa kitabo kirimu mannya g'abalonzi kya NRM ekimanyiddwa nga Yellow Book olw'emivuyo egikirimu. Tukkaanyiza abantu baffe mwenna tubakubiriza mugende ku kyalo kyammwe ne register ne baba bagitawaanyatawaanya obutabo bu Yellow Book bubadde bukolebwa mu maka ga muntu ewaffe nga babukweka n'abalimu tetumanyi. Omukulu agambye nti obutabo obwo tebugenda kukozesebwa. Twebaza abavuddeyo ne baleeta middle position nti nti obutabo buli bwe bakutte bwatwaliddwa ku poliisi era nga waliwo General Inquiry File namba 026/225. Buli muntu agenda kugezaako enkya kati buli muntu everybody agenda kuparticipate ate nga NRM kyeyagala. Ate Kayunga nayo banna NRM basuze bali bulindaala. Ena bavuganya ku bwassentebe bw'ebyalo buli omu agamba olwokano luno talutidde. Agenti mbafunye era ekyokukola bakimanyi olunaku lw'enkya era zino agenda okukwera ssaawa 2 nga tumaze okutuuka bagenda okutulondera. Twaggalirawo wakatabo okwewandiisa nze nga ndaba mpisaano opposite naye ebyabululu bizibu oyinza okwesanga nga waliyo kompitita era naye mwetegekedde. Ekyokubasimba ku mugongo bagamba tebakitidde. Nakuli okwayita era kwali kyekimu tebyalimu nnyo oba oli ampozi nga obuvyo bubeereeyo waggulu naye ku zino levels ezaffe eza wansi kulonda kutambulira ddala bulungi. Ye omwogezi wa NRM Kayunga Mutwali Bukiza aliko byalambuludde. Enkya tugenda kulonda kye tuyita mainstream. Mainstream ebeerako abantu 5. Kubeerako chairman, omuwanika banyo vice, omuwanika secretary w'amawulire. Then we tumaliriza tugenda kulonda abavubuka nabo 5 ebifo byebimu. Then tulonda abakyala bokka 5. Tulonda abaliko obulemu 5. Tulonde abazirwanako 5.
Rosette Sikahwa DPC we Kayunga ategeezezza nga poliisi bwe bamaze dda okweteekerateekera okulonda kuno. Abaserikale tumaze ba briefinga, tumaze okukola enteekateeka zaffe zonna, deployment plan ewedde era tuli ready ku securinga elections. N'empigi nabo abaayo bitegekedde okulonda kw'enkya. Eno bagamba beetegese okwenganga bonna abeesomye okukola effujjo olunaku olw'enkya okutaataaganya okulonda kwabwe. Tugenda kuba n'abasirikale ku buli polling station era tewajja kubaawo fujjo lyonna, era n'abo abeeteekateeka okukola effujjo mbalabulira tewaka muleka musiibudde kubanga ekirabo jja kwasaako ebiri. Mu mpigi banna NRM essuubi lyabwe balitadde nnyo mu bavubuka okutwala ebifo ebisinga olwo banaasobola okutwala mu maaso emirimu gy'ekibiina kyabwe. Abantu abasinga babadde bakaddiye bavuddeko mu bulungi baga nti kati ffe tuvuddeko emigi gy'emirala gikwatemu. Tuli ku ruutinze abavubuka bangi abenyigidde mu kubeera nti babeeramu mu kulonda kuno. Era tusaba nti buli muvubuka yenna agenda okujja olwaleero okwesimbawo asuubire ebirungi mu maaso kubanga tulina enteekateeka nnyingi nga ffe abakulembeze. Waliwo abajja abatwejwetekamu ogwejjetekisi naye twagala abantu abo nda ya Nakalamba agire ddala agenda tugasa oba tagenda kutugasa. Kati olunaku olw'enkya banna NRM okwetooloola eggwanga lyonna lwe bagenda okulonda bakulembeze baabwe abaana bakwatira bbendera mu kalulu ka bonna ng'ekiseera kitu